killing me. We share the body and the blood. Ochari mleyi mulunji, achari kubukalango TV gwachatwe kumideko. Okola chamanyi nyo. Kati nate ndowoza z'abantu ozirabye. Mwatu abantu batesezza bulungi. Muli mwasesezza. Ebigambo abaddaalya birye. Muleke. Oyo muleke. Na ye era abantu twongere okubabuulira ku bulamu bwabwe. Obulamu obwa bulijjo. Okimanyi nti obulamu buno bukyukakyuka buli kaseera. Kati nno olwaleero tugenda kwogera ku kitundu ekimanyiddwa nga omutima mu mubiri gwo. Mwatu ekitundu kino kikulu nnyo. Kubanga gwe gutuyambako olumu, so olumu ye. Gwe gutuyamba okussa. Gwe guzikirira, naye okimanyi nti Katonda banaye. Muganda wajira mu fuse. Katonda yajira, yatupakira ebintu muno. Nalo. Ekibumba nakyo nga kyakyankalanye luba lwakyo. Naye ng'ate omutima kintu kikulu nnyo. Anti gwe oluzikira nga bagamba nti. Muganda aba akimye bibye. Gye tuyita fuse. Katonda olugikwatako bw'ati. Teyina saketi buleka. Ogenda lumu. Ekitegeeza tuwepankira bwereere. Bwagira ati abasazeewo. Kaakati nno omutima guno obadde okimanyi nti abantu abasinga tuba n'ekirwadde kino naye ng'olumu ekiva ku bintu bye tulya. Bannange olumu tuyitiriza amasavu. Endyembi. Endyembi pozi yeeriwa. Ffe bye tulowooza mbu tulya bulungi. Ekisiike bampe ku kigureevu. Yongera okoleki? Yongeramu kabutaawo. Girabu oti olumala ngo nga pa. Kwengoga ndowooza oba kiki? But I think neetaaga okuwumulamu. Naye ng'olumu biva ku bintu bye tulya. Ng'ate wanene ku Bukalango TV twetaaga bantu balamu. Kubanga gye mukoma okubeera nga muli balamu. Gye tukoma okubeera nga tubaweereza. Naye buli bw'obeera nga tuli mu muddu ng'oli mulwadde. Ekirwadde waliwo ekirwadde ekikubala embiriizi naffe eno ennamba yaffe ebeera yeesalako eyammwe ababeera batulaba. Ky'ova olaba twasawo akakanyumero kaffe aka health tip oba we tukuleetera ku bintu ebikwata oba tuziyite endwadde naye nga tuzikulabulako engeri gy'oyinza okuzeewonyamu ng'oyita mu byokulya. Wabula bannanyi mwagala okulya kusinga kwogera ku byakulya. Kale n'obutereevu katukutwale mu kanyumero kafaako aka health tip obanga tukulabula ku ndwadde ze tumanyi ezitutawaanye ennyo ensangi zino. Kuba ensangi zino ebirwadde ebisinga tutawaanye edda tebyalingangawo. Owulira kansa, simanya puresha, omuganda aziyita atya? Kuleesa. Katugende mu kanyumero kaffe bwe tukomawo tugenda bba tweyongerayo mu maaso ne pulogulaamu yaffe wano ku Bukalango TV. Eri omutima gw'omuntu kirungi nnyo okulya ebibala nga emiyembe, emicungwa, ennaanansi, watermelon, apple, ovacado n'ebirala bingi. Bino nno biyamba nnyo okulongoosa emisuwa ekiyambako omutima okufulumya obulungi omusaayi. Lya nnyo emmere etali nkubeko kakuta giyite whole grain, omuceere ogwa brown nagwo mulungi nnyo eri omutima gw'omuntu. Ssaako ebivaavava nga nakati, doodo, ebogga n'ebirala bingi. Jjukira nti ky'ossa mu kikopo ne ku ssowaani bye biyamba oba bye byonoona obulamu bwo. N'olunaku olw'enkya tulinde nga tukubuulira ebisingawo ku mutima. Share the vibe.